mu kalulu. Tusaba abantu baffe tumutunuulire bonna abeesimbyewo, mubeetegereze, mulabe ebisaanyizo byabwe, mulabe nti bye bayimiriddeko bye mwagala bibe nga bituukibwako mu ggwanga lyaffe Uganda. Era nga tubasaba naddala abavubuka mukuume emirembe, mukuume empisa, temwenyigira mu bikolwa byonna biyinza kuleeta butabanguko, wabula muwagire gwe mwagala era ensi yaffe etambule mu mirembe nga tewali kizibu kyonna. Okulonda kujja ne kugenda, tewali okulonda lwaki kufuuka ensonga ereetera abantu abamu okufuna obuvune, okukubwa emiggo, okusibwa oba n'okufiirwa obulamu. Akalulu kajje tukabeeremu era tukayitemu mirembe. Ekyo nga bwe tusaba abavubuka n'abantu bonna okutwalira awamu, njagala okusaba bannaffe abalina obuvunaanyizibwa okutukuuma n'ebyaffe, ab'amagye oba bamukwata mundu, poliisi na buli kitongole kyonna. Nga bwe tusabye abantu okukuuma empisa, nammwe mukuume amateeka, mukuume empisa, muleme kutulugunya Bannayuganda, muleme bakuba, muleme kuteekawo mbeera ya bunkenke n'okutiisatiisa. Okulonda kya bulijjo, tewali nsonga lwaki kiteeka Bannayuganda ku bunkenke. Ekyaliwo e Kawempe kyakumala, tusaba kireme kuddamu era okulonda kujje nga kugwe emirembe, era buli mwaka oba buli okujja tube nga tusobola okwenyigiramu nga tewali lutalo. Tujja kusaba bakama baabwe abali ku ntikko babe nga balaba nga ebiragiro bye babawa byakukuuma mirembe na butebenkevu, si kutulugunya Bannayuganda. Njagala nnyo okutwala omukisa guno okusiima Pulezidenti w'eggwanga. Wiiki singa 2 emabega yazze mu lwatu ne yeetonda olw'ebyo bye yalabye si bituufu ebikoleddwa ebbanga ly'amaze nga kupalakata ng'atukulembera. Njagala nnyo okumusiima nti kyabadde kya busajja bukulu okumanya nti waliwo ensobi ezikoleddwa, era ensobi zikolebwa bantu. Kale ekyo munnaffe tumusiimye nnyo olw'okuba nti yasobodde okwekuba mu kifuba n'amanya nti waliwo ebitagenze bulungi. Naye mu mwoyo ogwo gwennyini gwe yakoze ogw'okwetonda, tumusaba abe nga agezaako nnyo okutereeza ebyo bye yalaba ddala yabisobya, abe nga abitereeza eggwanga lyaffe lisobole okweyongera okutambula mu maaso. Tusuubira nti mu mwoyo ogwo mwennyini ajja kugezaako okutegeeragana n'abo abamuvuganya, ateekewo enteeseganya ez'omuggundu ezannamaddala, babe nga batereeza ebyo bye balowooza nti tebitambula bulungi. Era mu mwoyo gwe gumu ogwo ogw'okwekuba mu kifuba,